Bobi Wine ne bafere banno bwe mwefuula nti mulwanirira bannayuganda mukozeewo ki mu kaseera kano nga NEMA emenye ebizimbe by'abantu n'okubagobaganya bwe babadde babeera. Bobi Wine osula kuyiika 30 osula ku byalo 2 emagere. Mu kaseera kano tubadde tukusuubira okubeera ow'ekisa ennyo okkwatako wadde yiika 2 ogambe nti bannange be basengudde mu lubigi mujje mu budame wano. Oyo ye muntu ayagala bannayuganda era abalwanirira. Naye bwe muba musirise busirisi ng'abatala ba mbeera egenda maaso mu ggwanga nga mubatise matama, bwe mwefuula nti mwagala nnyo Uganda n'okulwanirira bannayuganda nga mu kaseera kano babeetaaga musirise, temuddanga era mwolesa obufere bwammwe. Buli munnabyabufuzi eyeesiba ku bannayuganda osula ku byalo 2, ettaka lyo lyonna wali fencing ekikomera. Essaawa eno bannayuganda banoonya we babuddama tebalabawo obatise matama. Tukutegedde. Ssebo Kyagulanyi yeefula nti olwanirira bannayuganda nga mu kaseera kano oli mu America n'amakaaga agali ku byalo 2 wagavaamu dda. Kyandikoze nnyo amakulu essaawa eno okwatayo wadde yiikeegi ogamba nti abantu b'e Mulubigi, abantu b'e Bwayisa, abantu b'e Nansana abaawano NEMA beemenyedde amayumba mujje mu budame wano olwo lwe twanditegedde omutima ogwa Uganda. N'ebyo byonna bye muliko kati Uganda ebeegesa amaaso n'ebategeera nti muli ba opportunist, muli bafere. Tuddemu okulaba munnabyabufuzi eyeereeta ku gulaawundi mbu alwanirira bannayuganda ng'essaawa eno NEMA ebonyaabonya abantu musirise. Okiwulira ekyo? Ekirala njagala okutegeeza abasuubuzi mwenna ng'okolera mu kibuga Kampala, URA yagguddewo edduuka okubayamba ku bibuuzo byammwe n'okubayamba ku ebyo bye mwetaaga okutegeera ku misolo. Edduuka lino ng'ofuluma ekikuubo weeriryawo mwabali ku Nabugabo n'abakolera mu kibuga wonna muve ku bafere. Nategedde nti baabawadde ebisawo by'essente era awo nawo njijjawo baabadde mu State House. Eno bababuguyaza bwe beefuula nti babalwanirira naye ng'ate beenoonyeza byabwe wa muzeeyi. Gwe wenna yeetaaga okumanya ku URA ne services zaayo olina ebibuuzo n'ebikutawaanya, edduuka baalisembezza ku mulyango gw'ekikuubo awo, gendayo bakunnyonnyole ku buli kimu kyonna ku bwereere.